okuva Nadizi bwe yatuwa mashini eno, nze nga nzinaganibwa mu nnyo kuba lulinga omusuubuzi ajja na bbeeyi ya njawulo. Bakugula layisi nga sifunamu. Naye kati nguza kooperativu yennyini, bwe mmala obaguza nfunamu, ate bwe bamala okuprocessinga obuwunga ate era ne nfuna amagoba. Abaana bange naye kati basomera Kampala, mbatwala mu ssomero ly'empya lye njagala, ndya bulungi, neebaza omukulembeze wa Nadizi mu disitulikiti yaffe ey'Ssembabule olw'emisomo gy'atuwadde ngaffe. Nzaanika n'abeewaabwe okubanga nange njogera mu bantu. Nga nfunye mu Nadizi, nali njoza mmotoka kati njoza yange, kitiibwa kya Katonda, naye okuyita mu Nadizi.